teri kyangu kukola nga tewali ssente. Bapartners mwina abo imusosola mwina ganti no, twagala bakikula kino, bakikula kino. Era bapartners singa oli aba ali eyo nga ddala Terefayina nga ayendi agadde okukolagana ne ministry yo mu kukulaakulanya ebintu ebyo. Akola atya, process eri etya, mwagala bakikula ki, batandika ddi okujja. Kakati sebo, tewali yali agobye alese kirungi. Yes. Bapatana tubeetaaga. Naye tulina emirimu gye tugenze tusoosowaza olw'enkola ennungi. Yes. Nga tukola kino, tukola tugenda kutandika na kino, tukole kino, tukole na kino. Ebimu tufunia, ebimu dala tulinako ne bapatana betukolaganya nabyo. Naye nga tukyetaaga abantu betusobola okukolagana nabo mu bintu bino byonna eby'Obwakabaka nga bw'enkulaze. Nti ebintu bino birimu ekigambo kya ssente. Yeah. Era tukyalemeddwa kubisabika busabisi bulungi abantu okulengera ssente ezirimu. Katrina program yatandikibwako emabega eri neyimirira twagala kugiza bujja. Ye program y'okugogola n'okuddaabiriza n'okukulaakulanya ennyanja ya Kabaka. Kituufu. Eyo program erimu yeetaaga ssente mpitirivu naye ate erina business opportunities nyingi mpitirivu. N'olwekyo program ng'ezo zeetaaga bannamikago. Tulina enteekateeka ezandibadde entonotono ezitandikirwako katuli mu kutegeka nalulungi w'obulambuzi. Yes. Mistwalizi mu Buganda twamutongoza kisere kiiseeko mabega katono ni waliwo bannaffe ng'abakainera abasamuzi n'abalala abajja okwatagana naffe okubeera ekitundu mu nteekateeka eno era nga nayo twagala tugisitule ebeere ku mutindo ogulabika ogutandika okuweesa n'Obwakabaka ekitiibwa ku mulundi guno enteekateeka eyo twagitaddeko n'ekirabo kya mmotoka nalulungi w'obulambuzi mu Buganda agenda kuwangula mmotoka tagenda kulinda wa Uganda wa Buganda nga gofune mmotoka yo gofune mmotoka yo so naye ebyo byonna bivudde mu ndi ku kyaba bannamikago bannamikago betujja tukwatagana nabo emirimu gyonna gye tukola gyetaaga bannamikago kubanga ekirungi ekiri mu mukago omukago kitegeeza mpankuwe fena tuba tufunamu omukago wajja okuteera mu ssente aba amaze okubala kyagenda okufunamu akyagenda okufunamu tugenda kutegeka omwoleso gw'ebyobulambuzi omwoleso gw'ebyobulambuzi nagwo guliko bannamikago so ebintu ebyenjawulo okusinziira bwe tuba tubiteeseteese bigenda kubanga byetaaga bannamikago nkugambye njogedde ku nnyanja ya Kabaka ennyanja ya Kabaka yeetaaga ssente nyingi nnyo ng'Obwakabaka zetasobola kufuna okuggyako nga tukwataganye ne bannamikago n'ebintu ebirala bingi bye tugenda tuteekateeka ebyokkola byonna bijja kuba nga byetaaga bannamikago n'olwekyo sebo okuddamu mu bufunze ekibuuzo kyo ekisooka buli munnamukago ayanirizibwa okujja ne tukolagana naye okusinga tuyita mu kitongole kyaffe eky'obulambuzi ekiyitibwa Buganda Heritage and Tourism Board ekituula wali ku Butikkiro kyekikwanaganya emikago gyaffe ebintu eby'enjawulo tugenda okukola ekivvulu gye tuyita Royal Mile Carnival wano kuva wano ku Bulange paka wankakiwa Lubiri twagala okuteekateeka entujja eyo nga twetegekera amatikkiro aga Ssaabasajja mu gw'omusanvu ebyo bijja kwetaagamu enteekateeka ne okolagana n'abantu abategeera abasobola okussaamu ssente ate nabo ne bafunamu n'emirimu emirala mingi nnyo mu ministre gye tugezaako okuteekateeka egyetaaga bannamikago so essaawa yonna tubeetaaga tetusosola oli kasitaaba nga tukkiriziganyiza kaniveeyo njagadde nnyo ekitiibwa ndaba ku abotuna Royal Mile eyo Kabaka njagala buli kika kirinawo ekifo kyakyo kati buli kika bw'okiraba nga kiri mu kifo kyakyo wajjudde waliwo abantu boolesa ebintu ebyenjawulo abalina abayimbi abayimbi ennyimba zaabwe ezebikakyabwe buli omwali kisa ife tusinga mu kino tukali twerage kadongo kamwa asindogomaawo kuva eno paki eri katakuli kuma tukeyitako olulijja kuba nalo lunaku lulungi awo nno bannamikago banaabyetaaga abantu ndoza abalabye eyatero kyefuna okuva mu misinde gya Kabaka
bayinza okitegeera nti partnership eno singa oli ajja neyegatta butereevu ne ministry yo ekyamazima ddala bayinza ddala okufunamu okutuuka ewala ddala. Nga tutuuka ku nkomerero ya programu eno Owekitiibwa, tubadde tubulayo ensonga y'olulimi ey'olulimi mudoketiyo watu gambye nti yes mukutte kimu ku kimu kimu ku kimu ensonga y'olulimi okusigalanga abantu balutegera bulungi mu masomero gyeruli ensonga ya kutukubanga kiboko eri n'okutuwa kadi n'otwambaza amakutiya amasomero ku lw'olulimi lwafaate simanyite katika ministry gye ina ku nsonga y'olulimi Badenga nagamye nti tukwata kimu kimu yes. Naye tewali kitundu kya ministry ate kye tulese mabega kubanga bwe twayogedde ministry elimu obuwangwa yes elimu endiri elimu amasiro elimu obulambuzi elimu nebyokwerinda byonna bitambula naye nga ate mu buli docket mulimu ekigenda kisosowazibwa kakati ekigambo ky'olulimi okusooka byonna ekitongole ekyaffe kiyitibwa ekibiina ky'olulimi Oluganda kigwa mu ministry eno kikola ebintu bingi okugezaako okutumbula n'okukulaakulanya olulimi Oluganda. Omwaka nga guggwaako kyateekateeka omwoleso gw'amasomero mwe kyali kikwataganyiza abayizi n'abanoonya amasomero ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno lw'okutaano wagenda okubaayo okuvuganya kw'amasomero mu lulimi Oluganda soma mu lulimi Oluganda. Waliwo ebintu bingi nnyo ebitegekebwa naye ekisinga obukulu kye njagala okujyayo nti tugezaako nnyo okukubiriza abantu naddala ffe abakuzeemu okuyambako abavubuka okumanya n'okwogera olulimi olutuufu. Mwe mukiibi ennaku zino tuwulira abantu engeri gye boogera mu Oluganda ate weewuunye n'abakulu che sitanalia baba ogenda nula banga baba kyo simanyi nabwe babyogeroga usanga nga kyebogera kye kizibu yes ne atenga bobo kyebogera atenga ekitufu ekitufu kyangu che kyangu che sinakola ne uli naga nti che sitanakola che sitanakola che sitanakola nga tugamba nti che sinakola kyangu okusinga ku che sitanakola che sitanakola nebidala bingi nnyo olw'okuba ffe si bye twogera bitukaluubirira naye kyengeza kukubiriza abantu buli we tubeera bwe tuba nga tuli bakuuma lulimi luno twetaaga abalumanyi okuba nga tukubiriza n'okugolola ensobi buli lwe tugiwulidde buwulira nga mukibi agamba che sitanakola nedda ekitufu kyekino naddala mu baana abato kubanga abaana abato ebintu bino bingi bo babiwulira ku masomero eyo ate n'olw'okuba nti kati tuli mawanga magate n'oli akyogera naye bw'atyo bwe yakiwulira tamanyi makulu gaakyo tusooke tusaasaanye enjiri eyo entuufu obwo buvunaanyizibwa bwaffe ssebo nakano njagala kanyegamu okusomoozebwa okulala kwe tusinza okufuna mu nsonga z'obuwangwa kwe kuba nti si mpandiike tubadde bwe twogera ku kwabya olumbe buli omu ayabyanga bw'ayogedde kubanga oli wagenda asuula ekkowe erimulimu abaliwaawo abakuŋŋaanye 15 balowooza kyekituufu kubanga tebamanyi kakati nga bagenda n'ekyo bagenda okutuuka ku mutendero mulanga nabo balina ekkowe erye bakoze eki lye basudde n'olwekyo bajjajja abakulu b'obusolya balina enteekateeka okusooka eteekateeka emisomo okuyigiriza abantu ebintu eby'enjawulo naddala emiramu emikulu egizimba obuwangwa bwaffe oba egitwawula ku bantu abalala nga omwaka oguwedde bateekateeka omusomo kubusika kubusika enteekateeka y'obusika gwali mu lubiri abantu baagujjumbira nnyo n'omwaka guno gugenda kubeerayo bawandiika akatabo ku njabya y'olumbe empandiike ekiwangaazizza eddiini ddiini kalikya y'abalala naye bwe olw'okuba baagiwandiika ne bagireeta wano osanga ng'akutte Bayibo kyabuulira ebulange wano kyagenda okubuulira esemuto kyebabuulira egomba
kyebabuulira buli wamu. Kuba bakisoma kyawandikibwa. Bakisoma kyawandikibwa. Ne bwe bakikyusa mu lulimi olulala, era kibeere ekyo. Ekiwandiike. Ekiwandiike. So, twagala tukubiriza okusooka okuwandiika ebintu byaffe ate mu lulimi olutuufu. Tubisaasaanye naye nga biwandiike bive mu kamwa. Nkuuma akafaananyi mu kaseera ak'okwabya olumbe. Hey. Ne bajjayo ekitabo. Hey. Ne waba wakikwata. Hey. Asumika. Hey. N'asoma mu kitabo. Ebyo byennyini nga bwe byawandiikibwa. Nkugambye oyo ng'omuntu tujja wano nga bwe ku programu eno. Ng'oteeseteese n'ebyokwogera. N'oyinza obutabyogera byonna. Nobako kyobuuse abali batwala byoyogedde byokka. Tebalina gye wagenda bijuliza walala. Kuba bino bye wawandiise tokoze ki? Tebabirabyeko. So bwe tuba n'obuwandiike, bwe tunaawandiika, tujja kusobola okulaakulanya ndi ku lulimi Oluganda, naye nga njala oduganziya n'oduzimbirako ebintu biri byonna ebyaffe ebyennono. Oweekitiibwa kati katugenzeeko, nsaba osibule. Okusooka njala okwebaza BBS okutuwa omukisa guno okujja okulambulula ekituufu ministry yaffe erimu ebintu bingi nnyo era bannange bulijjo batera okunsekerera eyo tinze nsinza ministry enene ebyo nkonyeko mukonyi bitono nnyo so gyeko mu bunene n'emirimu egikolebwayo mingi n'olwekyo twagala okwebaza BBS okutuwa omukisa guno okubaako ebitono bye tusobodde okulambulula njala okwesa omukisa guno nange okukulisa ennyo Ssaabasajja okutuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka 69 n'okwagaliza bannayuganda n'obuganda ebikujjuko by'amazaalibwa ebirungi enteekateeka yafulumye eyokujaguza amazaalibwa ga Kabaka tusaba tugijjumbire tugigoberere ate tusaba Liso Dene Masomoji amwe emyaka emirala mingi Ayi Katonda kuuma Kabaka waffe. Tuyenze nyo tuyenze ge, programu ya Februari tuwegenze. Ayi Katonda kuuma Masomoji.